Musaza Buwekula omwana omulala w'emyaka nga 12 afudde ekirwadde kya Ebola emubende. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu yalina ebikira ku bino. Omuwendo gw'abantu abafa ekirwadde kya Ebola n'abaweebwa ebitanda buli olukya gweyongera okulunnya mu disitulikiti wano ey'emubende. Omubaka wa pulezidenti emubende era nga ye ssentebe w'olukiiko olulwanyisa ekirwadde kino ekya Ebola mu disitulikiti ey'emubende Rosemary Byabashaija. Ategeezezza nti Afudde mwana wa myaka 12 kwogatta n'abantu abalala 26 baweereddwa ebitanda. Ono annyonnyodde nti ku 26 baweereddwa ebitanda 11 bali mu mbeera mbi nnyo ddala era nga bakola kyonna ekisoboka ku ddwaliro lya gavumenti erya Mubende Regional Referral Hospital okulaba nga bataasa obulamu bwabwe. Tuyina abayi kwaba 26 abayi bali 11 bali mu emergency Afudde asigala ataali omu. Afuddeyo omwana muwala omu mwana mtoto tundo na miaka nga 12 mwana Afudde. RDC Rosemary Byabashaija wano asinzidde n'akubiriza bannamubende n'abaliraanyeewo okufa okulaba nga bakola kyonna ekisoboka okwewala ekirwadde kino ekya Ebola ekiwanisa amatanga mu kitundu kino. Annyonnyodde nti mu nteekateeka gye bakoze bafuba okulaba nga basomesa abantu mu ggombolola gye kyatandikira ye Madudu n'ekiruuma okulaba nga abantu bafuna amawulire agakikwata. Webale nnyo Ssebuufu Baana ba Kintu. Musaza Bulemeeza abatuuze ku kyalo Ssegalye ekisangibwa Ssemuto mu Nakaseke bakeredde mu ntiisa bwe bakedde okugwa ku mulambo ogwamutuuze munnaabwe nga guli mu luguudo wakati. Abaana abakedde okugenda ku ssomero ku makya be bagudde ku mulambo gw'omutuuze guno naye ng'ekyassa omutuuze ono bakitankana. Abatuuze aboogeddeko ne Radio Kyabbasa Ensajja bagambye nti omulambo bagusanzeewo ku makya naye poliisi etutte kumpi essaawa 4 ng'omulambo tenna ya kugujjawo. Nyanze Ibrahimu batusa Sengonze. Ndi ku kyalo Kisegali kisangibwa mu Ssemuto. Tufunyemu ekikanga bawa wano ku kyalo kyaffe. Tusanze omuntu ku kyalo kuno manyikiddwa nga munywanyi mutuuze waako naye nga yagudde mu kkubo n'afa. Naye tukyafunye obuzibu okuva poliisi lwe twagikubidde ekyaganya okuggyawo omulambo emukebere tumanye ki kyeyafudde kuba naffe kyennyini kyeyafudde tetukola tetukitegeera tumusanze mu kkubo wakati nga mwe yagudde. Talinaako kinuubule kyonna talinaako kyeyabadde kyonna. Wabula oluvannyuma poliisi ez'omulambo gw'ono naye guggyawo nga n'okunoonyereza ku nfa ye bwe kugenda mu maaso. Musaza Busiro olukiiko olw'okuntikko olutwala ebyokwerinda mu disitulikiti ye Wakiso luyingidde mu nsonga z'okwemulugunya kw'abasuubuzi ab'omukatale ka gavumenti akazimbibwa ekitoolo Ntebe. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino. Okuva akatale ka gavumenti kana akawo mu kitoolo aka buli lunaku lwe kaggulwawo abasuubuzi babadde n'ensonga ez'okwekwasa nnyingi ze bagamba nti zibadde zibagulumbya omutwe ng'ezisinga obukulu zibadde ku ssente ze basasula n'engabanyembi ey'emidaala okutuusa ababaka ba Pulezidenti Justin Mbabazi ow'Ewakiso ne Jacqueline Kankunda ow'Entebbe awamu ne woofiisi ya Diso bayingidde mu nsonga zino era mu lukiiko oluyitiddwa olwetabiddwamu abakulembeze b'akatale kano n'abakulembeze abe ekibuga Ntebe kikkaanyiziddwako nti ku lwokuna lwa ssabbiiti ejja wabeeyo olukiiko taba basuubuzi okuttaanya ku nsonga zino. Olukiiko luno gye luggweredde ng'abakulembeze ab'akatale aka Kitolo Daily Market nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Ronald Kusambira bagamba nti okujja kw'abaka ba Pulezidenti bano mu nsonga z'akatale kaabwe kwali bayambako okufuna obuweerero n'obwenkanya ku nsonga ezizo zibanyigiriza ebbanga lyonna. Mayor Fabrice Binda yatugambye kanso etusaliddeko ebitundu 20%. Yadde nga tukyalaba ekyo kyali kitono nnyo ku kusinziira abasuubuzi baagala 5%. Mu ngeri yemu kitegeerekese nti ensisinkano y'olwokuna egy'okutuula mu katale ak'omu kitoolo yakutereeza entetenkanya y'obutale obw'omubuulo obuli mu kibuga Ntebe okuwandiisa abasuubuzi abatuufu abakolera mu katale ak'omu kitoolo ab'obuyumba emidaala awamu n'amaduuka ng'ensonga y'ebisale bye basasula bwegonjoolwa. Ku CBS FM ey'obujjajja nze Jojuria Mukakooza Entebbe. Musaza Buddu nnyini Ntebe w'eggombolola y'ekyamuliibwa mu disitulikiti y'e Kalungu Eriya Mbalaala liiso lyange gagugumbudde abazadde mu kitundu kino abazibira abaana abeenyigira mu bubbi ekyongedde ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka mu ggombolola eno. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu yalina ebisingawo.
Sentebe edi ya mbalala liso liangege agamanti obubi obusani kide chitundu chineche cha mulibwa na darobo kumenya mayumba sako kube bisoro bya abatuze okusinga bukolebwa bantu abomu chitundu chino chokanti obuzibu obuliwo obwebwa abamu kubatuze mu chitundu chino abazibikiriza ababbi ne bati okubalonkoma mbobu yinza ngabati empalana bwato sentebo edi ya mbalala agamanti gombole neye cha mulibwa bweba eyokugwamu obubi bana cha mulibwa bonna basa naba kolele wa mu nabe byo kwerinda amkumbula ya sengi cha mulibwa obubi bususe obokumenya mayumba ko sako nokuba embuzi nekira la kubiriza abazadde kiretero obubi bebana obutagenda kusomero kati lwasi ba mu byalunga batayaya kibira ka abana okuyiga okubba nokunyengaga nokulya mayirungi kulwa CBS radio yobujjajja nsubo gamuzafaru ekalungu mu buddu nga tukyali mu ssaza Buddu bannyini ntebe b'eggombolola zonna mu district ey'ekyotera balaajana lwa nsimbi ntono ezibaweereddwa okuva mu gavumenti eya wakati ng'emirimu gyonna gyesibye lwa butaba na nsimbi omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi yalina ebikirawo basente b'amagombolola omwenda agali mu district ey'ekyotera ku Gasene Town Council ettaano bali mu kulaajana lw'ensimbi entono ennyo gavumenti zeetandise okubawa ezigenda okukola emirimu nga bagamba tiemiro tekyasobola kutambula kubanga ensimbi zaasaliddwa nnyo ssentebe w'eggombolola ye Kabira Kalanzi Richard ategeezezza nti ye ku bukadde abiri mu obuna obwali bumuweebwa okukola enguudo ku mulundi guno baamuwaddeyo bukadde busatu bwokka kyokka ng'alina kilomita 85 era nga bwe gutyo bwe guli ne ku magombolola amalala era ssentebe ono Kalanzi Richard ategeezezza CBS nti n'omutwalo gubadde gwe bassentebe b'ebyalo n'ab'emiruka ate kakati gwasaliddwa nga balina kufuna 1,055 kino nno kyeraliikiriza nnyo abakulembeze ku mitendera gyonna nga bagamba tebalinanga egyebagenda kukola mu mirimu gino era ne beegalira abatuuze okubasonyiwa singa aba tebabalabye tikubanga embeera nabo ebasusseeko Kalanzi Richard asabye gavumenti ya wakati okwekuba mu kifuba esobola okubawa ensimbi ezimala okusobola okukola emirimu kyokka bwe batalina nsimbi ebaatulire basobola okugenda mu maaso n'okuyiiya engeri gye banaakolamu emirimu egifuuse emizibu ennyo ku magombolola gaabwe buli ssentebe agenda kufuna yo siringi somutwalo gumu n'ekitundu bwe guli ne kuba kansala bonna kati ekisanja kino kirabika ddala kifuusa akuna mukyezo naye njagala okukumya abantu be tukulembera tuba tunenya bwe baba tibatulaba nga n'emirimu tegitambula kituganye kyeyagalire naye gavumenti ebula kukulangirira bulangirizi nti njavu ku lwa CBS FM leedi ey'obujjajja nze Sozi Ssekimpi Lwazi kyotera Musaza Gomba omubaka wa parlamenti owekitundu ekya Gomba East Sazi Godfrey Mwenyamivu eri abazadde mu masomero gabonna basome Gomba abemulugunya ku bisale bya masomero ebibasabibwa omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebisingawo kino kiddiridde abamu ku bazadde mu masomero gabonna basome mu Gomba la Empenja mu Gomba okwemulugunya nti amasomero gabasolozaako sente nnyingi mu lukiiko lw'abazadde olutudde ku somero lya Kanzira Church of Uganda Primary School Mpenja abazadde bemulugunyizza nti shingisa emitwalo esatu kitundu ezibasabibwa bulusoma nnyingi nga kwezo kuliko shingisa 15 ez'endobolo y'ekkanisa shingisa omutwalo gumu gwa kuddabiriza kizimbe ekya Main Hall bateekemu seminti wansi gatako n'omutwalo gwayisibwa olukiiko lwa disitulikiti eggomba okusasula ensako y'abasomesa n'ekyemisana kyabwe b'abazadde zebagambye nti nnyingi nnyo kyokombaka palamenti Sazi Godfrey nga mu kiseera kino agenda alambula amasomero g'omu kitundu ekya Gomba East ng'era ku ssomero lya Kanzira Church of Uganda agenzeyo kukwasa abazadde ntamu efumba obuugi bw'abayizi gye yabagulidde agambye nti abazadde bave mu by'okwekwasa nti olw'okuba abaana be basasulira baabwe era be bajja okubayamba mu biseera eby'omu maaso n'abajjukiza nti omuntu buli lw'ayagala ebyobwereere tafunamu mu lukiiko lwetabiddwamu ssentebe w'eggomba la y'empenja Ssegirinnya John Bosco omukulu w'essomero eri lya Kanzira Church of Uganda Kikamaze James agambye nti abazadde abasinga obungi bagayavu mu kusasula ebisale naawe ekyokulabirako nti kushinsa omutwalo gumu ezabasabibwa okuddabiriza ekizimbe ku bazadde 15 abazadde 21 bokka be bakazisasula bukyanga omwaka guno gutandika mu kitwale nakino buli w'oyagala nnyo ebyoweereere era okolerera bweki buli w'oyagala omwana w'asomere bwereere era naye asomera bwereere tafunamu so mwebelele bana abana tukitwala nti baana ba government ekyo kya kungulu ekyomunda kiri nti mwana wo omwana ki bwanaabulwa kyakola n'anywa enjaga najja n'akusaba wa
wasala atunde ajja kuba asalagu kwa CBS nze Patrick Serugo. Okuddayo mu ssaza Buddu abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ey'ebukoma nsimbi n'okutuuka kaakano bakyeremye okutuula mu nkiiko za disitulikiti okukola emirimu gy'omwaka gw'ebyensimbi guno olw'ensako gye bayisa gye balina okufuna okugaana okuwera. Mu mwaka gw'ebyensimbi guno abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ey'ebukoma nsimbi beeteramu ensimbi 15% buli lutuula kyokka oluvannyuma lwa gavumenti okusindika ebitundu 12 ku buli 10 byokka mu kifo ky'abirimu 5 ku buli 10 ku ssente zino okukola emirimu mu myezi esatu egisooka. Akulira abakozi n'emirimu ebukoma nsimbi yawandiikira abakulira obukiiko obw'enjawulo ng'abasaba bakkirize basooke bafuneyo 75% buli lutuula naye abamu beeremye. Kalani wa kansu ya district ya Bukoma Nsimbi Robert Mugerwa agamanti ya demini mujiri no kukolewa elanga wejiri na district teina wakwe ula kujuza mitwale 15 era tegeze zanti baba wandi kidenga baba tegeza embera nga bweri nga sente zira bikanti bandi zibawa. Kamoga Arafati achikirira Butenga Lule era sente bwa kachiko kebyo bulamu ebyenjigiriza ne chikula ky'abantu bwatuukiriddwa agambye nti taina nsonga emuyisa bakiise okutuula mu kakiiko ke. Bajeti tukumwema mitwalo 15 naye tetuyina bizinesi etuza komiti amateeka agatufuga gagamba mu buli kkooti osobola okutuuzaamu akakiiko omulundi gumu ate nze teri kkoota yali eweddeko nga kituuza kijjako Luwaga yapemba okutuuza akakiiko yamisiza ekkooti ennamba naye kati kkoota tennawera simanyi ziriwo namukazi kwagala kubanze bamemba tebayitangako tuyina bizinesi ebayita. Nyini ntebe wa district yebukoma nsimbi Fred Nyenje Kayira ategezeza nti embeera eno eri mu bitundu bya Uganda byonna gavumenti okuweereza sente entono n'awa bakansala amagezi batuukirize kye beeyama okuweereza abaabalonda. Egimu ku mirimu egyesibye kuliko okusalira ekizibu ky'amakuba amabi amagezi, okujjuza enkiiko z'amasomero, okujjuza olukiiko olw'abaliko obulemu, okuyisa nnyini ntebe w'akakiiko akagaba emirimu, okugonjoola ensonga za Bukango Seed School, okukuba tochi mu mbalirira y'omwaka guno kubanga sente gavumenti ekyaganya okuziweereza mu bujjuvu n'ensonga endala nnyingi. Era mu ssaza Buddu abatuuze ku kyalo Budda mu disitulikiti ey'ebukoma nsimbi bagamba nti kaakano baakunywa ku tuzzi oluvannyuma lwa minisita ow'ebyettaka Judith Naule n'abakooba okutegeeza paalamenti nti omugagga abadde abagoba ku ttaka ettaka eryo si lirye. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukoma Nsimbi. Tugenda mu dina kalisoliso dina gye muwulira gye boogerera buli omubaka wa Bukoma Nsimbi South Geoffrey Kayemba Solo ye yaddukira mu parliamenti ne yekubirira yenduulu olw'abantu mu kitundu kyakiikirira abaali batulugunyizibwa ku nsonga z'enkaayana z'ettaka. Kayemba Solo olwatuuse ensonga eyo mu parliamenti abakulembeze mu disitulikiti ye Bukoma Nsimbi ne basukiramu okugenda e Budda bagumye abaayo kyokka akalembereza ab'e Budda ke baafuna nga abakulembeze boogeddeko nabo ate kaali kakiyita mu luggya anti kooti ya Masaka atoluva nyuma nera gira nti abakulembeze be Bukoma Nsimbi okwali sentebe ne ala namyuka ala DC tebaddamu kwogera ku nsonga z'ettaka lye Budda olwate emitima gy'abo abannannyini bibanja ne gyeyongera okubennyika. Wabula gwabadde guli gutyo minister w'ebyettaka Judith Naule n'abakooba n'ategeranja ne gyeyongera okubennyika. Wabula gwabadde guli gutyo minister w'ebyettaka Judith Naule n'abakooba n'ategeranja ne gyeyongera okubennyika. Wabula gwabadde guli gutyo minister w'ebyettaka Judith Naule n'abakooba n'ategeranja ne gyeyongera okubennyika. Wabula gwabadde guli gutyo minister w'ebyettaka Judith Naule n'abakooba n'ategeza paalamenti nti omugagga ayogerwa. Wabula gwabadde guli gutyo gavumenti ya Uganda etandise okusimba emmere kuyiika 10% ng'emu ku nkola ez'okukwasizaako abantu mu kulwanyisa ebbula ly'emmere mu bitundu bya Uganda ebitali bimu. Olukiiko lw'abaminisita lwalagidde ebitongole by'ebyokwerinda okuli amagye ga UPDF, ekitongole ky'ebyamakomera ne poliisi bikulembere mu kaweefube ono okutaakiriza ensi eno ku kizibu ky'emmere.
Government yegamba nti okunonyereza okwakoleddwa kwalaze nti Uganda teyina mmere emala ekiviiriddeko n'abaana mu bitundu ebimu okukonziba. Minisita omubeezi ow'ebyobulimi Meeja Bwino Fred Kyakulaga ategeezezza Radio CBS nti batandise n'okugaba ebyuma ebifuuyira mu bitundu ebyenjawulo okulwanyisa ekizibu kino, kyokka nti emmere erimibwa kuyiika 10,000 ya kutaakirizaako embeera mu kaseera akazibu. Okuddayo mu ssaza Buddu ng'esigadde essaawa mbala okutuuka ku kijjulo kya Kaliisoliiso akawungeezi k'olwaleero, Pulezidenti wa Rotary Club eyeerukaya mu disitulikiti y'e Kalungu Dr. Margaret Nabagala Ntambazi asabye abatuuze mu bendobendo ly'e Masaka beetabe mu bungi ku kijjulo kino bayambeko mu kumaliriza waadi ku ddwaliro ly'Enkozi ekola ku bantu abagudde ku bubenje. Dr. Margaret Nabagala Ntambazi asinzidde Kyambala mu ggombolola y'e Bukulula mu kutuuza akulira ettabi lya Lotale eryerukaya erya Kyambala Mabuye Makumbi Moses n'agamba nti abatuuze abali mu bendobendo ly'e Masaka bakozesa nnyo oluguudo oluva e Kampala okudda e Masaka nga kya buvunaanyizibwa okugenda mu kijjulo kya Kaliisoliiso okudduukirira omulanga guno. Kaliisoliiso dina jemulia jebogerera buli nako ekijjulo ekyo makeke kyateereddwawo era kyaddukanyiziddwa bannalotale n'ab'ebitongole ebyenjawulo gamba nga Centenary Bank n'abalala ab'emitima emirungi babadde batunyonnyola ennaku zino zonna ng'ekigendererwa ssente zinaasondebwa mu kijjulo ekyo kwe kulanga tugula woodi ey'obubenje gye tuyita emergency ward oba casualty ward era egenda kuzimbibwa Enkozi Nkozi Hospital tulabe ng'abantu bonna abafuna obubenje ku Masaka Kampala Road bafuna obuyambi mu bwangu abadde bafa bambi tubenga ekintu ekyo tukijjawo. Bebaza mwena abagenda ku kintu ku kijjulo ekyo mwebale nnyo mwebalire ddala mbayita mutwegatteko bannalotale abantu mwena abo mutima mulungi mwebale mukama abaddizeewo. Akulira ettabi lya Kyambala Mabuye Rotary Community mo Kamakumbi Moses azze mu bigere bya Kakooza John era ono ne banne bategeezezza nti bagenda kweyambisa ekibiina kino okuteekawo enjawulo mu kitundu nga bayita mu kukiyonja ssaako okudduukirira abali mu bwetaavu. Tusoka tufunire abantu abatuuze ab'ekyalo kyaffe n'ebitundu ebitulinaanye tubafunire engoye ez'okwambala. Kakooza John okutulera obulungi batukumya bulungi bye batuwa byonna tanka toilets n'okutugulirawo bo okutuwa amazzi amalungi. Obukulembeze mbuwaddeyo mu ddembe mukwano era nga tugenda kutambulira wamu bulungi ng'enkola ya Lotale bw'ebeera. Okuddayo musikomansimbi wa Mubaraka Sebufu Junior atunyonyola abaayo nga bwe basanyusa ebitagambika olw'omugagga abadde abagoba ku ttaka minisita okutegeeza nti ettaka ly'abagobako sirirye. Omubaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo ye yaddukira mu Paalamenti ne yeekubirira eyo enduulu olw'abantu mu kitundu kyakiikirira abaali batulugunyizibwa ku nsonga z'enkaayana z'ettaka. Kayemba Solo olwatuusa ensonga eyo mu Paalamenti abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ne basitukiramu okugenda e Budda bagumye abaayo kyokka akalembereza ab'e Budda ke baafuna nga abakulembeze boogeddeko nabo ate kaali kakiyita mu luggya anti kkooti e Masaka ate oluvannyuma n'eragira nti abakulembeze b'e Bukomansimbi okwali Ssentebe ne n'amyuka RDC tebaddamu kwogera ku nsonga z'ettaka ly'e Budda olwo ate emitima gy'abo abannannyini bibanja ne gyeyongera okubennyika. Wabula gwabadde guli gutyo minisita w'ebyettaka Judith Nalule n'abakooba n'ategeeza Paalamenti nti omugagga ayogerwako talina wadde akagiiko k'ettaka ku kitundu ky'ettaka e Budda era amyuka sipiika bw'atyo n'awa Kayemba Solo nga imubaka amagezi tibaddamu okulaba omusajja oyo ng'agobaganya abantu ku ttaka addukire ku poliisi kuba Paalamenti yategeezeddwa nti otalina ttaka. Bwe batyo abatuuze olwawulidde ebyo basanyuse byansusso ne beebaza bonna abababeereddewo. Manya gange nze kasande ow'e Budda okuva lwe nawulidde amawulire.